Oludde oluwabi lugamba nti bano bakola kinene nnyo okukyusa empapula ezaaliko ebirangirwa omukulu w'okulonda e Rakai era okukakana ng'obululu obukubiddwa businga abantu abali mu masaza ago. Bano era balumiriza nti baalangirira abawanguzi ku mudumo gw'emmundu ekiro ku lunaku lw'okulonda. Abantu b'e Rakai mbeebaza nnyo kubanga bampa akalukangi nnyo ne bout staffing teyakasobola. Nitutuuka okutaalinga ne bamaliza ku ssaawa 12 ng'ennaku z'omwezi 19 nga mpangudde akalulu. Returning officer n'afuluma ebweru n'agamba ekikazi kiwangudde yampita n'ekikazi kati mukolere ki. Ne bamugamba nti bw'otamulangirira tukutta. N'asalawo okutandika okubuzaabuza. Okuva ku ssaawa 12 ne babuzaabuza DR forms bazifulumya baziyingiza. Zagenda okuwera ssaawa 8 ogw'ekiro nga lwafulumya results n'atulangirira ku ssaawa 9 nga bukya ng'ennaku z'omwezi 20. Ye yawabidde Mandira Ivan Mbowe agamba nti ku bubbi obwali mu kalulu kano yalina okuddukira mu kkooti okufuna obwenkanya. Ensonga zino nali naziroopako mu kakiiko k'ebyokulonda naye ate akakiiko k'ebyokulonda ne katabaamu kuddamu kwanzi kwa bwesimbu mu kuwaba kwange ne nsalawo ensonga nzireete mu kkooti enkulu ate tulamule. Ndi munnamateeka era mmanyi bulungi nti sikkirizibwa kudda ate mu kuyingira nnyo mu nsonga ziri mu kkooti. Robina Ssentongo asabye abajulizi b'okubeera abakkakkamu wamu n'okugumira embeera olwo kwe kutegeeza abawagizi be nti banywere ensolo ku kizigo kweri. Era n'essuubi naye nkubiriza abajulizi bange mubeere bagumu munywerereko kubanga babatiisatiisa bangi naddala ab'erwamaggwa ab'ekyalulangira babatiisatiisa ate weewuunya sijja kwogera mukulu abatiisatiisa naye nga nkugulidde omukulu atiisatiisa abawagizi bange abajulizi bange ab'erwamaggwa oyinza okuwulira ennaku bwatu alibadde tumuwa ekitiibwa abatiisatiisa ayagala kubatta ayagala bagoba ku mirimu ayagala kukola biki naye nga mbasaba mukama ajja bakuuma mugume kubanga muli ku mazima. Omulamuzi ali mu musango guno Lawrence Gidudu ategeezezza nga bw'agenda okutandika okuwulira omusango gwabwe nga 27 June. Wabula era omulamuzi abawadde amagezi okuddako wabweru wa kkooti eno basobole okuteesa n'okukkaanya ye Ssentongo ky'agaanye okukkiriza. Njuyi ezirina okuteesa zirina okuba bbiri naye ng'oludda olumu lugamba nti nze siri mwetegefu kuteesa naye nkitegeeza okuteesa tekisobola kubeerawo kubanga okuteesa kutegeeza nti enjuyi zombi neetegefu okutuula wansi. So nze ndowooza omuntu bw'agamba nti nze siri mwetegefu kuteesa aba alaze nti tayagala kuteesa toyinza mukaka kuteesa ne kkooti tegambye nti etukaka okuteesa egambye nti enjuyi zombi zirabooka zisobola okuteesa.